uganda ebadde tennaggwamu kiwuggwa ekya kukwatibwa bulwadde bwa ebola ate kati erumbiddwa ekirwadde ekyaleero ekyepaananizaako ebola naye nga kino bakiyita mabag mabug aleetebwa ekika kyakawuka kye kimu ng'ekyebola era ayoleka obubonero bwe bumu gamba ngaokuvaamu omusaayi okuba n'omusujja ennyinga eziruma okusesema n'okuddukana era tukubiriza abantu nti senka mulabye omuntu ng'alina obulwadde buno oba obubonero buno bwe twogeddeko tubakubiriza okuba nti nomuloopa ku ddwaliro oba abantu bano mubatwala mu ddwaliro onataki ekimu nga ebola kyokka yeyeyerekera mu nnaku kumi nannya zokka okusinga ku ebola amala ennaku abiri mulumu nga tanamanyika saako okusangibwa mu buwundo si nga ebola ateberezebwa okuva ku nkima mabac kigambibwa nti asangiddwa mu bantu b'oku kyalo kyerwabirondo mu ggombolola y'ekitumba disitulikiti ey'ekabaale era nga banaku bo bakakasiddwa okuttibwa ekirwadde kino nga basatu be bakakasiddwa okuba nakyo tiimu okuva ku kitongole ky'eby'obulamu eyunguddwa okwegatta kw eyo eya disitulikiti y'ekabaale okulaba nti obulwadde buno bukwatibwa amavumbavumba obutasaasaana n'okunoonyereza abo abayinza okuba nga basemberedde abafudde nga buyinza okuba nga bwaba kutte tiimu eno gyetusindise erimu abakugu mulimu abasawo abantu abanonyereza era nga tuli bakakafu nti obumanyirivu balina mukulwanisa ebirwadde bino nga ebola tujjakuba na bajja kutuwa iports enungi era zetujja okukola otujja okweyambisa okulaba nti nno tutanya enkola yaffe eyokuyamba abantu abali mu buzibu buno obwebirwadde bwebitimb227 om iena nt